Sajja wa Kabaka. Tewali baba ki ekiriwo. Olikiriya eh? Obadde ovaawa. Namwaya ng'atambuza maali yange nga bw'obimanyi naawe. Oli mu kuyiriba eh? Kati no maali ki gy'otunda? Zino bulenda zikamula juice nga bwe zisengeja. Kitegeera? Oba oyagala kuba n'ennyama ezo ezisalaasala bulungi nnyo. Kitegeera? Kati obadde ogitambuza ng'ovaawa. Namwaya eyo. Otambuza bigere? Bigere, kagere naawe obimanyi byakuyiriba. Kakati koyamba dene saati ya Mr. President ye. Osegera. Saati ya Mr. President kula ndabako ne first lady ye. Abaya somye nawe mmanyi. Osegera soko jeka abantu balale. Chakabi mwana we bale kuyiriba. Amukanga tuyiriba. We bale kwagala Mr. President kinsanyudde nnyo mwana. Soko mulaga abantu. Abaya somye nawe. Mwana, chakabi kyobo manya kakati mwana Nange siri fiti bulungi naye kankuweyo mwana no waya piece waya piece ekuyambeko mu byentambula mwana zonanga zange obanga zona zizo mwana wadde lwakusaze kati ogenda kuddamu oyiriba gitambuze mpaka luddawa era mpaka mundereba mutambuza kagere nawe biraba nate kumpadde ka transport jajja Nina kali nyo taxi. Kasimako kaboy. Banange sina nyo nayo musajja ono ayagala nyo Mr. President. Era banaye kensobodde omufunira muyigo okuyamba. Musanze eno saidi zene wankulu kukungakirira. Ava bunamaya ku bigere agenda mpaka mundeba. Bwe bali kwagala Mr. President respect.